Tuli ku lifestyle tukwale Rose Construction ku 0788 89 95 95. Inekola kubya kuzimba geza ko banonye ko bakubireko wa booking balabike ndi bakwasaganyiza ensonga zo kuzimba nyumba yo that is ensibwe nebeze mu kutelela obulungi masa ojja ko mazofu ne kifocho. Okay, bebe cool, bidandi sali Moses. Moses sali not bidandi sali. Moses sali ono bebe cool yegase avudyo nabako ne chaogera ku nsonga zoburade ba corona virus natekawo nekirozo che neri abantu bebe cool agenze maso nokubanga yebaza abantu mwena abasobodo contributing eri obulambo abana Uganda bali obubi neyebaza buli company neyebaza buli mtu seche nom olokuba nti asobodo okuvana bakuchadolete nga nesira litadde nnyo kubanna fe aba people power by the people's power abagamenti abebaza nnyo olokuvayo ne ba responding ku mulango wa government ya Museveni kiraga nti nabo bafayo eri obulambo abantu nabebaza olokuba n'omutima ogw'obuntu bulamu era n'abasanyukirako nnyo for the work, for the good work they did. Jukira aba people power bano basobola okubanga bawaayo ensawo 50 ez'obuwunga omunnyo sabuuni bye batika ku motoka ne babiweereza Minister of Health ngebintu bino bigattagattamu kabisa okulaba obulamu bw'abaana Uganda waakiri 15 okumala wiiki nga balya banywa bali bulungi which is very good. So bebe kula vuno nabebaza nabaga ndi mwebale nnyo omutima ogwo obugamulaze at the same time natakomawo nebaza abasawo bonna abakoze day and night to make sure nti babezaawo obulambo bwa Uganda nebaza government ya Museveni nebaza ne Minister of Health nagamba nti wadde nga abantu bulijjo banyooma ministry yaffe ebyobulamu nti si birungi naye bwakiriko esobodde okuhandolinga ensonga ya coronavirus nesobola okubanga emirya bulungi nnyo zino ze batendereza nti ze ziri ennu ze ziri obulungi ate ze ziri mu kufeesa eyaffe gye bayisaamu amaaso so far so good esobodde okubanga ebiri z'obulamu bwa Uganda n'agattako n'agamba nti mubeere waka mwekuume obwavu bungi akikkiriziganya nakyo nti tewali ssente naye kaseera buseera n'agamba nti wadde yasobola okutambula ina sitiika kubanga ayina ebintu bijja kuba ne Minister of Health at the same time ye nga bebe cool ali mu bintu bya tuberculosis jukira ayina abalwadde ba TB balina okujjanjabisa balina okutambuza n'okubunya enjiri mu bifo eby'enjawulo so sitiika ye agifuna ajje n'agamba naye wadde agiyina tekitegeeza nti ate mumutambule yasobola okutambula kuba asobola okwekuuma era amanya kiddako naye ajiwinze mwena bannayuganda agi n'abagamba nti make sure you stay home stay safe tuzira okubanga tuyita mu kibambulira kino ekyokubanga tusolovinga obulwadde bwa coronavirus mu ggwanga bwatyo bebe kulu bwebaza abantu mwena ne people power government.